Mulamu. Wanje. Banne olwaleero ndi musanyufu. Kiki ekikufudde omusanyufu? Senga olwaleero ndabye essanyu lye lyonna. Senga bw'atyo. Bannange atabukidde ku byokulya. Enkoko. Singa obaddewo. Kati ye senga ne bw'abaayi obanga babadde ayina ekyabadde oba ki kasita oleeta ebyokulya oba omumazi. Bannange. Gwe munne gwaleese ebyokulya. Kati nowe waŋŋambye. Siningamba kati omuntu omukulu ayaayaana atya ku byokulya. Naye bannange. Senga tomunyumiza bambuto. Simanyi waleese olubuto, simanyi wakoze otya, simanyi senga naffe bawala baba ffe abaana ba mwannyina. Kasita oleeta ekyokulya oba munne. Naye kakutanda oggirewo ne bw'aba akuzaala akugoba. Okimanyi nti senga takawaddeeko yadde akafiwe kati. Naye ng'ayinza okkawa. Kati nno obwedda kali ku Robert nange bampe enkoko. Omanyi Robert kyakoze? Ng'agamba senga akayulizeeko. Bannange. Senga. Azuze n'abasimba eriiso. Wadde olubutakanya kutijja bampeeko. Senga ngesowana agikweka eno. Ate sikeeko olugezigezi akawala. Bannange kikaweddeko. Wadde bambi bulwenkatunuulira. Nga ndaba kamira amalusu kamira amangota. Naye goleka senga tomumanyi bulungi. Senga ku byokulya atabuka. Ate ng'oyagala omukwasa obulungi. Ayagala bifi ebyo, bucupa bwa soda, ebyo byanyumirwa. Bw'obiteeka ku mmeeza oba omuliro. Naddala leeta ebifi by'ennyama. Leeta ebifi. Senga bali muwa n'obutwa mu nnyama. Ate kati olaba senga kati mulina andi mu 5. Bwe ky'oba okola byakulya bifumbe bulungi obimuwe. Ate ayagala bingi seba ava eri kuwoza wadde tumuwadde naye tumuwadde buti. Oyo omukazi omumanyi. Busimanyanga tumuwadde ekifi kimu. Maama nga bwe ndi omutemu ennyo mukwate ndina mukopi. Muwanti ekifi ekimu eky'enkoko. Oba abadde ayagala nkoko nnamba. Bannange nze wanandaze nti asiimye musanyufu. Bw'oba akabimuwa wano aba bw'atyo. Naye oyo gw'olaba tasiima muzibu. Nenze kasita ntegedde w'omukwata. Kati kanako olubuto sike katagala fumba nkalina. Singa olabye bwe bavuddewo. Kagenze kali bubi Robert. Nange ngulira enkoko. Otangulira nkubira ddadi. Abakazi b'embuto bw'aba yayagadde ekintu. Maama. Ne kalinda bakalimu n'okwekoza. Bwe katijja no wotagigula nkubira ddadi. Bwotagigula nkubira ddadi. Naye nebyo ebya kitaawe byasugumbuka nabyo. Bijja mubeeramu. Nze Robert gwe nsaasira. Ate kati Robert omusaasirako ki? Gwe singa omanyi bannange kali akakazi. Bwe banayitirira bimusaba ennyo. Agenda kakoowa. Ate kituufu Robert ayagala katijjo kayitiridde. Ajja kakoowa teri gwe bayinza sabiriza batyo buli ssaawa nga ye tabikoowa zijjawo. Senga. Senga. Chimene anthu akatambulidde bwerere. Nyoka katatali. Senga. Sokobenga kona kao. Banga kona ko. Senga. Ne waka wasibire ddala wanyoye. Ize muleke. Ne Senga yalazeewa. Jangu tugende mwana. Komanda tali. Ne waka. Nera tutuuleko. Osanga ajja kujja nga tukyali wano. Mwana bebe kale nayo ntambuza mwana. Nsonyiwa neera kibadde kituufu okujja tumulabeko. Mwana mpulira nkoye naye ize. Toni tumulindeko kale katono ebbanga si ppanve. Senga sigwe mulo. Amazima mbadde ngenda kunyiga kuba mwana nonjiribya ne tukkirira nonjiribya. Sonyiwa tonyiga tobyombera. Naye bw'abanga Senga taliiwo mulo. Amazima kale. Kale mwana mulo ize. Abadde ogenda kwogera ki? Just kibi nnyo mwana. Sikategedde. Just mbadde nkugamba tukireke nga bwe kiri mulo. Naye mulo twandigenze golaba otya. Tumulindeko nze kyenteesa.
ekyo kyogamba kati teeka wano okugulu mulo at least tubeere mu laavu zaffe ziri ze tubeeramu okitegeera nyenawe nga si wano wake wasenga nawe bebe okimanyi ekintu kye nasayininga okuva lwetwaddamu okubeera fembi nasayininga buli woobeera nkumetta omukwano ngukuyire buyinza okitegeera kati wano tulina okweraga okitegeera mwana nze nkubulidde ajja mukowa aba tayagala nnyo bantu bamyekozo bandi bamyekozo mundiko kwegamba tudde eno munkozeeko akakiiko munteesaako senga nawe otuwulidde bubi kati mbuulira kale oba mpulidde bakazi bibadde bikwata ku ffe babiri ng'ate bibadde mu nze tobaddeemu senga lobbi nokakasa temunjogeddeeko wadde ekigambo ffe tetunnakugeeya tubadde mu mboozi zaffe bawala ku bawala mumponye omanyize kasampulira ekigambo myekozo omanyi abantu bakuno bayiga okummanyira muzimanya namusooka emyekozo yeekoza kati bwe mpulira ekigambo myekozo mba mmanyi muli kunze mumponye era mbadde ŋŋamba kati abawala abato tebakyaweera ddala abantu bakulu kitiibwa mutandika kubageeya bugeeya bwe mutyo naye mubanga temutaddeemu kale tekirina buzibu tetulina kye tukwogeddeko oyo kirungi gwe lobbi nankwesiga twakukuzaamu ku mpisa twakukuzaamu ku mpisa lwakuba ekizibu kyo kiri eki mudibo era singa onoofumbirwa n'ogenda bibyo byonna bigenda kuba biteredde senga nakoowa ebigambo byo fumbirwa wanoveewo wekitali kyekyo okyadibidde ku lujja lwa kitaawo wano okiwulira n'ebigambo byange ojja kubyagala lwampaka kuba n'embuzi baba bagitwala ku ttale bagitwala ewalira naye ekyewuunyisa nti nemukugikomyawo gizza awaka era edda ewalira kati naawe ojja byagala nze senga ebigambo byo sibyagala nze sidibangako ekiseera bwe kinaatuuka era nja kufumbirwa wano si waabalo wano wakika kyabaalugave kati wano nze nina okubeerawo ne Robert gwolina kugenda mu bufumbo bwo n'ofumbirwa ekyo senga nja kgenda naye ate tekikwetaagisa kunnangira kudiba buli ssaawa nze sidibangako ye bannaayo omuntu naye yajjidde ate tonkaayanya bwe mba njogera tonkaayanya kkiriza nti oliko omudibo wamma ggwe kaakati ggwe bibyo olinga bw'ayinamu akayisa akatinitini naawe olina era ggwe nkwagadde empisa zo nnungi ebbanga lyemmaze wano nkwetegereza ng'ekituufu empisa zo tujja kusobolegana era kati gwe mukyala Robert omukulu ono ye mukyala wa Robert omukulu Lobbina kituufu kali lwa lubuto anti Lobbina okimanyi nti wano nze byonna kali nsobola okagamba ne kazaala omwana kamutuweko kagende omwana we kamuleka tomulere omwana senga nja mmukuza kiwedde ono teryamunyenyako nze njagala nnyo abawala ab'empisa kati ojja kubeerera ddala wali gwe mikya ate tewaba kikunyeenya mbukuvaawo wabula tokyusa naye mukwano nze mbadde nteesaye senga bw'atakomawo ontwaleko out ngulireyo kookulya naako okunywa mulo nandikututte kuba nange mwana mpulira nga nkyagala okitegeera naye obuzibu bwennyina buli obwo amajja siina ndi bulashi nga bondaba okitegeera mwana buli gwe mmanja amajja gange mwana nina bangi labayo nina oli makanika akanika zi TV mubanja okitegeera kikanigeto oyo mubanja mulo okitegeera kati nze kyembadde nsaba bebe ekyaddala kyekino just nzikiririza mulo nze siinamu okitegeera kati gwoba oyinamu weteekemu chipusi mwana n'ekikoko nzo nteekamu eyabbiya mulo zonna oluvaayo bwe ziti gwogenda ozibala ate ezisinga zizo olaba otya bebi buli bwe nkusaba gwoba tolina oba oyina bw'obanja nkwate ezange neeteekemu naawe nkugulire eyabbiya just ako kabonero akalaga nti tuli mulaavu kubanga omuntu ajja tusanga wali ng'oli mu kulya kikoko n'ekichipusi olaba nti nange mbawo akabi ate jjukira ndi wa ttabu
Nkubulire kyenteesa tudde buzika. Tugende. Mulabo kiba bwe kityo ize. Tugende eka bye byokweteekamu nze sibikola tugende eka. Situka. Babibela munawe. Toyina. Tugende eka. Bwe kubanga kugenda ekyo kiri ize nenjagala nkuwe mukali akayimba mwana ko yagala. Kayimba ki? Labalola talola. Alolera rasta. Nerasta lola. Alola bamukwano. Laba kyonna kisanyufu. Ngenda kubibya. Hey! Labalola talola. Kale mukwano tubireke. Tugende bulire bia. Mulo mwana kirabya. Kayimba tugende nkuwe bia. Baby. Tugende. Agwatinga ka kitula na mulo. Ha. Omanya abantu mwefuula mugenda ne mwesiiga akazigo wano mwerungiya ne mmala ne mukyuka tokyuka muneeyisaayo togeza n'okyusa okukyusa nti esente nze nkubuulidde togeza n'ondyako ebyokulya ate wentambulira naawe njagala otegeere olobina mubuulire wentambulira oluba olwange lwawogoka terusobola kugaaya bijanjaalo ate nagenda nenfuna ekirwadde kindi mu lubuto muno kyalisi bwe nagenda ew'omusawo dokita n'alyoka ŋŋamba toddamu okulya ekijanjaalo oba ekinyeebwa kati kiri muno bwe nteekamu bwe nti ku kijanjaalo ne kyegugunga alisa atawaanya nze ebyotalaba senga naawe leka tusavuwalizaako bw'otyo naawe ezo alusaazi kaakati lobbina bino ebintu by'osekaseka osekera bwereere bino bintu bya Lungereza biveeko nze gw'olaba saasoma abasawo sisikola bintu by'abasawo kati onsekererako bwereere bwe mba nkyogedde n'okitegeera tugende n'ekyo neesenga kyekyo wamma muwala wentambulira otegeddewo okitegedde kaakati kwebyo kwoba olonda kwembandi ekyemisana kwoba ofumba ekyemisana kati senga olyange nkoko ennyama ekyennyanja ate nno bwe kiba ekisiikeko awo ebyo ebisatu ebyo mwentambulira era njagala olondeko kimu kyoba ofumba ekyemisana ekyoba ofumba ekyemisana tujja kuba tukwatagana bulungi nnyo kaakati lobbina omuwala mukoleko mukwatire mu nsawo muwe afumba ekyemisana ekitegeerekeka ebyo nja mmuwa senga kaakati ekirala njagala omperekereko ewuwa lobbina ompita mwana muto nti simanyi gye ndaga bwe njogera nti nina we ndagamba simanyiwo asenga oli mukulu naye ate tandika okumbalamu ku magezi nkugamba mperekere ate nyaba ombuuza wa gye nkutwala ombuuza ebibuuzo nkubuulireyo omala ondagirireyo gye ndaga oba ggwe onkulembera ontwale gye ndaga ate sikugamba nga n'osigala ng'otu